No, the toilets. Ziri bbiri n'ekinaabiro kimu edisayini. Era bw'otunula mu ddala ddala mu butuufu, enzimba yaakyo waggulu eraga nti yali ezimbiddwa okusobola okuba nga balondirayo enkoko. Bwe baabagoba ne babagamba nti muve mu nnyumba mwe baali basula nga zino zi toilets. Bwe tutambula bwe tuti nga bw'olaba, tuyingirira ddala wano eno. Wano bwe tuyingira eno ye nnyumba omukyala oba maama mwasula n'abaana be. Wano bituli olw'ensonga na waggulu waliwo alina bbeerayo nkoko n'eri bituli waggulu kino ekitanda atugambye nti abaana we basula. Wano wansi ye nga maama w'asula. Kitegeeza enkuba bw'etonnya embeera yeeyongerera ddala okubeera embi. Bannange tusaasire famire eno tusobole okuba nga tugikyusa nga bw'olaba. Oli ku Ugandan lifestyle, amannya nze Sigama Mulishidi. Amwebale kulaba kw'ossa n'okugoberera buli kimu kyonna kye tubeera tubateereddeyo. Era mu kiseera kino eno tukomyewo ne charity zaffe za kukyusa bulamu bw'abantu, kubayamba okuva mu mbeera emu oba mu mbeera embi ate okudda mu mbeera esingako. N'olunaku olwaleero n'ekitundu mwe ntuuse gye nsanze omukyala nga mu butuufu embeera gy'alimu si nnungi n'akamu n'akatono. Tugenda kubanga tushiyalingako naye emboozi ye, tumanye butya bwe tuyinza omuyamba oba omutaasa n'avuunuka obuzibu bw'alimu mu kiseera kino. Maama ayina abaana bana ng'era bwe tugenda okumuwulira, naye mu butuufu ebibye si birungi, ebibye bikaabya. Nonno omuntu abonaabona olw'okuba bbaawe yamufaako oba yagenda, naye ate omuntu asobola okubonaabona ng'omusajja gw'alina yamubonyaabonya. Munneegatteko nga tunyumyamu ne maama obutya bw'akwasaganyaamu obulamu bwe n'embeera gy'awangaaliramu mu kiseera kino. Maama, nsanyuse okusisinkana. Nange nakusaba oyongezeeko ku ddoboozi. Amannya go gwani maama? Amannya gange mpitibwa Nikiza Juliet. Nikiza Juliet, owa tribe ki? Kale ndi mu Tanzania. Nkulaba wano n'abaana. Oyina abaana bameka? Nina abaana bana. Wakati nina wana basatu naye nga waliyo omukulu. N'omukulu? Mu baana bo ono waakumeka? Ono. Ono waaku yali wadde waakusatu naye kati abaliwo abalamu waakubiri. Bazadde bo gye bali? Bazadde bange gye bali. Bali Tanzania? Aa. Bali Luweero. Mbeera ki gye bawangaliramu? Mbeera yaabwe nayo gye bawangaliramu. Kale si tebali bulungi era nze nalinga mbayamba nga nkyakola. Omwana ono alina buzibu ki? Nga ndaba embeera gy'alimu eraga tali bulungi. Kati ono omwana mulwadde. Agwa ensimbu. Alina endwadde kale na mirundi ebiri kati yalwala obulwadde bwa HIV. Yalwala HIV. Ate alina epilepsi, simanyi epilepsi bagamba ensimbu. Kati mutwala mu ddwaliro eddayira. Bagamba zimukuba n'agwa. Era abeera ku ddagala. Ery'okwesika. Kandabeko ku ddagala ly'abeerako. Ddagala ly'amira. Amira lino ery'okwesika. Dino nga ndabako obwongo bw'omuntu. Anti bagamba nti omutwe gwe obu ekikyamu kiri ku mutwe. Kati lino eddagala limuweweezaako ng'atabuse? Ayina okugibeerako ng'alimira buli ddayiro ku makya. Empeke emu n'oba eggulu empeke emu. Bw'amensinga nga talifunye ki ekibeerako? Ayina okwesika kukakana paka nga tugenze ku kitanda balina muteekako macupa okuba ng'atereera. Kati ate bwe mba sirimuwadde bwe bamuteekako amacupa baba balina ate eddagala eddala lye bakubiramu okuba nga lino balisooka ne balinzigyako ne bakubamu eddagala. Kati waliwo lwe yatabuka
ne mutwale ekiruddu ekiruddu nga tebategeera naye kimuluma ne bakebeera byonna nga tebategeera kimuluma ne batusiika ne bamujjanjabako ne bakozesa baamu kuba dayadapam Nagula bugule na. Ne bono. Kati bamukuba bamwe mpeke, eba bamwa dempeke, kati bwatabuka. Bali mujjako ne bamu ne bamwa injection. Okay, kati jeri ndaga lya adinalimira deere. Ate oyogedde ku radde buli obudala. Bo nabo eddaga lya bo chemanyi de deere. Nayo lya deere lili. Kati donalo na bali no olimira mu. Kati lino. Inalimira mulundi gumu. Dino. Era ne ntekerako ne kano. Jona ddagala? Naye kati lino balimpa ku bbeyira. Kitegeeza. Kati lino nimutwala ebutabika. Bwe ndisangayo ne balimpa. Bwe mba sirisanzeyo mba nina oddugula. Kati kakati omwana ono yazaalibwa bwatyo? Ono omwana namuzaala nga mulamu. Ng'ategeera bulungi. Kati nalwalamu akasujja ng'alina emyezi mwenda era yatandise okutambula nalwalamu omusujja n'atandika okwesika ne mudusanga ku oluyesika wabbanga ki wa myezi mwenda yatandika okwesika nga wa myezi mwenda n'abeera ng'alaba omusujja gw'okwesika abeera yesika ne mutwala mu Acuti Acuti yali ekyali mulago mulago ni mulago nga tebannaba kugiza wagulu okuva ku olwo teyatereera Teyaterera. Teyaterera. Katate buli obulwadde obulala. Bo yabufuna atya oba yazaalibwa nabo. Ndabika namuzaala nabo. Kuba nze neekereza. Ng'omwana nga nina obutolo ono lwa myezi esatu. Nategeera nti muli mulwadde. Mu 9/8. 9/8. Namuzaala 9/9. Namuzaala 9/9. Mu mwezi gw'omusanvu nga 22 we namuzaalira ono naye ng'okwekebeza nekebeza 9/8 ng'obuto bwa myezi 3 oba sikyajjukira nti oba gwali mwezi ki naye nga 9/8 we nafunira olubuto omwana nga akunywezezza ayagala kwebaka otegeera nti oli lubuto nga nti oli mulwadde ng'olina olubuto lwa myezi 3 obulwadde obwo gwe muntegeerayo olowooza bwava ku ani kuba kati nze awo nali nkyali mwana muto nze nali mpeza emyaka 19 kubanga nazaala nina ndowooza 17 16 oli omwana eyasooka yali mulamu Wamzaata bulina. Kati obulwadde butandikira ku ono omwana. Kati nze neenoonyereza kubanga ebintu by'edda ebyo ebiseera. Baalinga nga tebakaka bantu kugenda kwekebera. Mu 1990. Kati nga kyeyagalye nga bajja bwe tugenda ku leeba kwatineeta okunywa eddagala nga bagamba baagala okubakebera. Si bya buwaze. Kati kakati ndabawo ne bano abaana abalala ababiri. Bo embeera yaabwe eri etya? Bano bo bana ababiri bo balamu. Asookera ddala mulamu? Kijja kitya nti nasooka mulamu? Asooka mulamu saakimanya naye simanyi ne Katonda bwe yantaasa. Oba waali tunatandika kubeera bulungi nnyo na mwana. Nali sinaba kubeera na musajja nga nzijja just kumulaba neŋŋeera ne mmala omwezi bwe ntyo. N'ofuna olubuto. Watandika okubeera naye ng'olubuto. Ono. Ye nali mbeera naye ddeere. Kati bano abaana bo bali mu mbeera ki? Kale bano bo tebaafuna bulwadde kuba nagenda okuzaala natawaanya nnyo abasawo gye nfunira eddagala ne mbaga musawo njagala nzaaleyo omwana omulamu ndudde mu ddwaliro nga nkiraba nti abantu bazaala abaana abalamu. Oyogedde kuona omwana nti alina emyaka agenda mu 23 oba 23. Bano abaana nga ndaba aba abasinga emyaka mingi nnyo. Kati ono omwana engeri gye yantawaanya ennyo ate nga mmanyi ekizibu kyange nti tuli balwadde nali nakivaako ekyokuzaala kubanga omwana yantawaanya ono nali nkyali mwana muto nali simanyi nti nina olubuto nga ne ndwala omusujja ne ŋŋenda
kati ni mtandiko breeding anze ngamanyo bandi mu period kati nagendo tuka mudwairo doctor nagamba agubetaga koza munda nze ngasimanyi lwacha njoza munda kati zali ziko ngamazo bunjoza munda zali ziwera saba mwenda ukumi nebande tero no mwana nali namulese waka kitande mulago doctor chiyavanda banangamba obaddo inayo ne baby wati konze ye nangamba family planning to zimaine mgamu sawu sizimani nangamba sisobola kusibula nga togenze ku family planning ero kugendo kuwe baluwe kusibula wana nandagirira emulago unave manga munyu mulago ne nyambu keri wagu ku family planning ne bante kamu kanuka amplant implant emiyaka etano kati awo nayigira family planning doctor nangamba rodamuzala bino ebintu byekisiru omanyi bw'oyimiridde kati na na awunembera ngandi ngomwana ntawanya nakubiri ndi waka omwami oyo mukumufuna yakukwana oba bakufunira mufunire kale omwami oyo mukumufuna tebafunira mufunire kwika yankwana nenga anto sutudwe byo kusoma muzunde nali ndiye nunga nawe nkolo kwa usiga kati omwami ebisere ebyo wa musanga alinyake meka wabula sijja kubulya nti miyaka naye yalinga naye simanyi miyaka je mitufu naye nga teyali mukulu nnyo bwatyo omwami oyo yainayo koko baana mabiserera yainayo yainayo abaana zebe nali manyi ko baali basatu okay kati aba abaana baalina ofuna ku information bo bayimiridde batya eyo bulambwa Sibana ni zanyo mbwa wenyenga wali wo wenali mani yafa naira we mukufa kwe omwana wenamani la wabanga mbiranti yali mulwadde kati chitegezo obulwadde wabujja ku mwami ekyo kati ebanga liyamala nga ali naawe toyina lunaku la kitebelezo wakusuubiriza nti ono omwami mutu farai kaina chankisa wachitegelela ku butolono nga lwa miezi 3 kati nze bwenategelela ku butolono lwa miezi 3 ebiseera ebyo nali ndi mu muzigo ate nga mmaze temukubanga tokuba tokuba kati ebiseera ebyo nali ndi mu muzigo kati ate nga mmaze okutegeera nti alina omukazi yakufuna ng'olwedda alina omukyala nyeni bali baana oba ye yali mulala era yayi abaana abalala omukazi yayinawo abaana naye babiri bwe yayina ebiseera ebyo naye ate nga waliyo abalala ate nga balina bamaama baabwe kuba alina abaana alina Nabukalu alina Julius alina Katamba alina Irimu bonna maama buli omu alina maama we kati n'oyo omukyala eyalimu kati be bakazi bataano kati ate waliwo nempulira waliwo omufuna waliwo manyi nti gwazzeewo wekka kati otegeera nti alina abakyala bataano alina abaana bataano abaana bataano naye nga buli mwana ne maama we kitegeeza gwe mukyala azadde abaana abangi era nze mukyala gwawasiza gwe yawasa gwe yafuna nga talina musajja nga tazaalangako naye bonna abakazi baabadde abeera nabo nga balina gye baasooka okuzaala lina janazala womuna needdukira kati otegeera nti olina obulwadde ngaotola emyezi 3 mbeera ki yaliwo ngaokomyewo waka nga mmaze okutegeera nali mugumu bwe nakitegeera ne kansala kansala yambuuza era bwe yali antwala eri okumbuula nanga naye nga bw'onootegeera nti oli mulwadde bw'otegeera nga oli mulwadde ogenda kulya ne mugamba musawo nja kukola bye muba mundagidde kuba kati mba sikyalina kyakukola era kansala nambuuza naŋŋamba naye ng'oli mugumu nnyo ne mugamba musawo kati nkole ki nga tugenda tunyumya tugenda mu kasenge gy'agenda obimbuulirira naye olw'okuba nali nga sibitaddeko nnyo nti no nti oba ndi mulwadde ebyambuuza yamala twadde nambuuza nambuuza ngeda bwomanyi basooka otubulya nga bwebatukumya bwebatukumya bwe namala naŋŋamba oli mulwadde neŋŋamba ndi mulwadde kati sirina kyakkola nembuuza musawo ngenda kukola ntya naŋŋamba babeerawo ababadde babeerawo funa eddagala nemugamba kati musawo ngenda kukola ntya obuntu buto
kale natuka kuketsera nembanga ndowozanya kubanze tane mukuzalo no mwana bangamba bajja kola ki bajja kutuwa empeke bisere ebi batugamba ngambo ebisaliwa bitanitse okukuluma baine empeke gye bakuwa numira nosobola ozaala omwana waki kati otuuka ewaka omwami yakitegera konti otegeamugamba kuba nali nkyali muzigo kati neŋŋamba ebiseera byabasajja nga bw'omugamba ekintu ekyo ategeera omuzudde mujja kunzuula mu muzigo nga sinnaba kwesetiira kubanga era ye yali mukambwe nnyo kubanga era waliwo ne waliwo weyajjanga nga ajjanga bwakusanga oba otambudde n'ogenda kati nalina kazini wange neŋŋenda kumpi nga ŋŋamba ozunga ozunga mu basajja bo olina basajja bo ojja nakundeetera obulwadde neŋŋaya bwatyo ekyobulwadde nakyo nakyogerako ng'alinga agamba ayagala kuwaayira nze nanakirowooza neŋŋamba omusajja ono eweyakumambabiri kati nze bwegye yakoma okuŋŋamba ng'ekintu ekyo kyekyampaliriza okuba nti ŋŋenda ne bankebera nga ndi lubuto n'ekisuula kati omwami yategeera atya nti gwe naawe olina obulwadde kati mukutegeera nti ndi nina obulwadde kati nze nazaala omwana ono nali nagenda mu mujju emulago kitongole ekya mujju nga kyakajja niki nga bwe bandaba nga ndi lubuto ne balaba nga ndi mugu ne batandika okuba nga batuzza awaka batuwa ka transport okitegeera kati nga batulabirira kati bajjanga nga bwe tugenda mu ddwaliro oluusi batukomyangawo emmotoka ezo eza alo nga ziraga kati ebiseera ebyo nga wano tetwagala nnyo kweraga nti ne tetuli baki bantu boogera nnyo kati ninga olumu omusajja ono mumanyi mukambwe abantu bano bajja kutuzzaayo omusajja nga gy'ali ategere nti namugwamu andeetera obuzibu sinaba kwesetinga aba alo nembagamba ŋenda kusenguka wembadde ne baŋŋamba ogenda kuddawo ne baŋŋenda kuddawo ffe Luweero ne baŋŋamba ffe tetukolayo ffe tugenda kujja ku pulogulaamu okitegeera naye era aba alo ne baŋŋamba oyo omwana agenda kukubonyaabonya paka mpozi ng'okuleka ng'olina ssente neŋŋamba kale mutima neŋŋamba sirina kati kyakkola sobola kufubutukira musajja ono omubuulira kintu simeseetinga kansirike ye nga bwe yagaana okumbuulira kati ategeera atya nti kati ono omwana atandika okulwala omwana bwe yatandika okulwala nalwala naku bbiri waka wiiki ku kitanda naku bbiri waka wiiki ku kitanda paka dokita dokita Kalyesuula nakati akyaliyo dokita Kalyesuula nga bampandikira eddagala ery'ebbeeyi nga sirina sente zikola ki zigula eryo ddagala dokita nemuganze ndivuddemu ebyoggulira omwana eddagala sikyalina ssente kati dokita naŋŋamba kaŋŋende ku mujju kuba waalingayo eddagala eryobwereere bakuwa eddagala nantwala kuddala naŋŋa naye tugenda kujjako omwana ono omusaayi dokita n'atuggyako omusaayi olw'engeri gye yali akubye omwana eddagala eringi saakitegeera ekyo tibagenda okumuggyako omwana omusaayi kati ye bwe yajja nga twali ku 15 eya dayoriya kuba omwana alina omusujja kudduka nakusesema omusujja gwakwesika ne batugamba nti baagala batuggyeko nze naye n'omwana bwe yajja otulaba ne mugamba bagambye baagala batuggyeko omusaayi naŋŋamba mugende babajjeko naye mugamba batugambye ffenna basatu naŋŋamba bwe banaabajjako bye banajjayo bye tujja okugenda nabyo bwatyo nti nze nensigala n'omwana wange dokita najja ne mugaa tugjeeko ne baŋŋamba omwami ala ne mugaa yaŋŋambye bwato ngaera bambagambye tenenzikiza ne banzijjako omusaayi n'omwana nga ne banzijjakumuggyako omusaayi naye ng'olwedde nali namanya dda nga sinnamuzaala kati bwe baatugjako omusaayi baleeta results nga batugaa tuli bala balamu kijja kitya okuba nga bano basawo bagamba ti ekyuma kyali kifu ekyatukebera nze nga ŋŋenda n'abasawo kyebakoze ki kyebaŋŋambye ng'ono omwana bamugjako omugaba nga bagenda mugjako amazzi ku mugongo neŋŋamba kati kyebakola waliwo okutaasa bulamu bwamwanawaliwatandikaddoleddagala nali sinnalitandika kati ne bamugjako amazzi ku mugongo mbwe bakebera cerebral malaria bagenda dokita ne mugaa dokita naŋŋamba totya naye amazzi nga mugjeeko naye amazzi galabika tegalina kikyamu
bagamujja ko ngatuba ngamba bamujja kamaza ajja kufaninga kati sija ina kintaza kati omusajja ategeera kya mama nti kati omwa omusajja okutegeera ndi tuli balwadde kati omwana damu atabba tudda ku kuodi dokita atuwandika tugaba tusindika ku private wing ne mulago byali bya kusasula kati omusajja ngati gufulumirawo nga bagutwala ne gumala ye miezi kati nga tugenda nga bagutujja konze nuno omwana Mwera yu batu kwa mna kutuwa kwenda kutuwa na lizati bazituwa nsiding ya batu kwa mzituwa liya dokita ya basi hindi sewa dokita ya tuga mali tulibaluwa di dokita ya tuga tulibaluwa di msajja wa tegele nanti tulibaluwa di na ye nga tachi kakasa teyari yu wole ya teyari yu ya batu kwa kusibabidi na mugama nti kibaluwa di Andi nze namuletete baluwa kati olo yusele na ye ya liya tandi kukulwala I got a little bit of a Zanisa. Yes, I know the Janja. Cathy? Or maybe say it even here at Hanukuala. Gabo Rumsuja, I love a Buzimba Zima. Again, that's the money where you were, Doctor Sally. Cathy? Oh, look, we are Kuya, our Kamakazi winner, Gayomba. Cathy? Bang, ngabaga mbambuze nali amabanja bwono mwana baamuloga munali amabanja ne mbuza nyega yabigamba mbu nali amabanja mbugenda ke wamwe ebiwa mmwe bibiru mwono mwana embaga asijja genda bwenyinzo genda ne yetumingizo mwana akola ki naterera ne mulowoza ndira byaki biwa fe mbuze bangambi wali amabanja ne mbuza ni yaga enti mukazi we yamuga enti nali amabanja mwana ya amabanja ne sirika kati tebwalolo ngomwana omukyala anabagenda ngomwana yalwala mwana bwe yalwala ngagamba omukazi we yamuloga kinava mubuulira openi ne mugamba nedda teri akuloga soko ogende bakukebera omuzaayi bona olaba nga tuli mulwadde ojja kumanya nti ki nti bakuloga mbwe ne mugamba tonimba nze nezuula dda muba n'ebirwadde byamwe ne muono n'abaana b'abannamwe naye nga tonnatwala zanti ku musawo genda bakebere ki omusaayi ngira akolola nnyo akafuba akakakolo nga akolola nga akananuka ako nti nagenda ne bamutwala emmengo ne bamukebera nga ayina obulwadde nga bayina okukebera TB kati bamaze okuzuula nti kati kakati awo wenyini wenyini abaana baneeno omala okugenda ku famire ya myaka etaano ate bo ubazaala otya kyekya kati bana abaana okubazaala oli mukulu waawe mukulu oyo oli omukulu omuwala yalaga nnyo nga mbona abona nuno omwana muganda we kati nangamba naye maama faini manyi oli mulwadde naye abantu bazaala abaana nga balamu togenda kuddamu kuzaala abaana ng'ali ng'ono ate nono tebamuzaala bwoto naye nze onzadde bwogu ku kika zaalayo bato bange Mama bana bato tujja sobola balabirira nze njja kubalabirira nti tujja kwasaganya mbalabirira naye ndi bwomu ne mugamba lwaki nanga maama olaba kati ono yeetaaga obuyambi bw'amaanyi kisera kijja kutuuka nga nze mmuliko nga amaze okulaba akuze alaba obunafu bwa famire yaabwe teri ayinza muyambako ku muganda w'ono ate amanyi embeera yange bwenyimiridde nanga maama kati naye bwe mba nga nina byenkola nga waliwo muto wange tusobola okwasaganya nituyamba ono kuba kati ono ye waakola ki waakuyamba ne mpuliriza omwana akyaŋŋamba kati nange ne nnumba abasawo ne mugaa basawo njagala nzaaleyo omwana ndi abantu nga bazaala naŋŋamba osobola okuzaala ne bankansolinga ne bambuulira ekyokukola ngeriganina okuzaalamu omwana kati mu kuzaala ono omwana namuzaala nakozesa amateeka g'abasawo nga bwe bandagira ninzaala omwana naye ne nti omuyonsa ye saamuyonsa kubanga egyo nali nayonsa nalowooza nti omwana ayinza ofuna ki obulwadde kuba nze mu kutandika eddagala nali tandika nebuto bwono nga buli lwaŋŋenda bagamba bantandisa eddagala bangamba ng'okyali bulungi ndi ku septri kati oyo bwotyo bwewamuzaala oyagala oli abeere ne muganda we noono kyekimu kaakati ono nali sijja mmuzaala naye era olutalo lw'omusajja owange nga bya foosi olutalo lw'omusajja owange kwegamba ebintu bye nga bya foosi nali siri ku family planning
omusajja ayagala kubeera nange ayagala kwambala kati nekanganga olutalo lwa yayina lwamanyi nnyo mu bufunzi yakukwata kyampitirirako omusajja ng'ayonda sajja yo kwegambozi tewetegese olimu toli ku family planning force nensala mu nembeera nayo nemuga naye bw'oba onfunisizza olubuto olugenda kukola ntya era kyenagenda okwekanga ngaomwezi nga sirwadde ne ndowoozaamu ne ŋŋamba nkola abortion obulamu bwange mbulamu bumanyi ate ng'olinawo n'abaana abato ninawo baana abato obulamu bwange bwenkendeza ku abortion ndaba emyaka gyange gikula kwegamba nga bwomanyi nga buli lunaku olowooza jjukira lw'olubuto olukula lugenda ki mu maaso nekanga ne ŋŋamba nga bwe nazaala oli kaŋŋomenzaaleki omwana naye ne mmuzaala naye era n'okozesa eri enkola aleme kufuna bulwadde naye ate ye namuyonza oyo oli agenze namuyonza naye ono baali abasawo bamaze okugaidinga kuba nono banyombeza nyina bagamba lwaki toyonseza mwana ebbeere lina kyerikola ku mwana tojja funa bulwadde naye oli ye nemuyonza era teyafuna kati byonna byonna bibeerawo bigenda okutuukawo nga muli wano wetuli mukinabazaalira wano okay kati mu kiseera kino eno tulabye nga wano woosula emmanju awo toilet akibira bulungi nnyo ate wali eri walaga nti ge maka amakulu aga amaka wagasulamukko mwe nali mbeera okuva mu 2 2010 wagafuna otya jangu wano kati amaka ago okugafuna waliwo gye twasooka okubeera emikawa n'omwana kati nangamba bakayanirawo famire mbu bamugamba yazimba poloti mukyamu kuba namusanga yazimba yamukazi nyumba enyumba nga emu kati nze mukutuukawo nali nkola nga nina obusente bwange obulamu bwaffe tumanyi bwebuli kati wano katuzimbewo ne bulentozi nenteeka mu sente nenzimbawo emizigo gyabapanga eri gye twasookera kati bwe nazimbawo nga bwonosanga omusajja ntingagutakubulire tobasiwawo baki naye nagamba nti wawe gwe nokulakulanyawo kati abafamire ne bagamba tuzimbye mu bukyamu nebagamba bwebalwala ddasiremu bagagawadde bagenda kufa balekera abaana etulaba balina sente nga fitina bebabalangira kakati ne batandika okusitula olutalo mwami wange yazimba mu bukyamu nze byenali simanyi sanga abasajja ne batulimba ne batandika obuvuno ne mukanjagala ngende mpulirize ku bintu ebyo byeboogera kuba wano otaddewo sente zange nyingi manyi emizigo kijja kuvaamu esente mbugu tebakwetaaga toli bwakika kyaffe era bwetu n'abeera ng'alimu ebyo nga babeeramu ebyo nagenda okukakkana nga batufulumye omusajja wakika kya mamba waalugave kale kati kaakati omuvaayo muti okutuuka waneeno kati okuvaayo twagenda mu muzigo ku kibulooka kati mu muzigo ku kibulooka yayina emiliyoni ya sente emu nga nange nina miliyoni emu nze nasooka nenkolako mu kikuubo mumbawo bayitangawo mumbawo nga ndi mu mmere nga ntambuza mmere nenvaawo nenzira mu sawuli yako kati okuva mu sawuli yako nenzira mu katimba ebiseera ebyo omwami oyo yali alabirira abaana be ng'afaayo anti nayina abaana babiri nayina ono n'oli yali afaayo yali just ampa ng'atuwa emmere ngeri gye yali nti atunda mu mmere naye ng'atuwa emmere ng'akulekerawo 5,000 naye nga nange nkola kweganga situnulira nnyo na bintu bye gwali mwaka ki weyalekanga 5,000 5,000 eziti 9 19 ndowooza yali nayingira 12 twali oba mu 2 kitegeezo ebiseera ebyo 15 lwali lusobola okukubaako kiruku okay kati kaakati mutuuka wano eno wano waani kati wano ogambye waleeta akakadde naleeta akakadde netugula olwo ebuzibu buli eri bwetwafuna eri ekawaana nabitambulamu nnyo nentegeera nti ekinnemeseza okununula ebyange nali siinaako ndagaano kuba nabagamba atunda atya nga siriikwa ne bagamba tolina marriage certificate tosobola biwoza wadde mbukola byakola ki bwe bitono ebigenda kati wano mukugula namugamba tulina okubaawo tuteeke emmanya g'omwana wange
Nagana nangamba mwana achali muto. Nemuga bwe tupate kuteka manya ga mwana wange bera ne sente zo nangamba nenzange. Sigenda kudda mu vuya manyi weakness wa ngambe bakututte ne bakusigning za kugani point. Kati bwono ogula kati tebakuteba ngo tebaddemu abakuwamba eri. Nakusigning za no tutunda nga sibitegedde. Nangamba kale tuteke manya ga bantu babiri. Nemugamba kale. Tukole ndaga. I'm going to go to the house. Nenji ya neno nini ngata cha ina sente. Omwami ono gotuogerako. Sawa zina ine miaka emeka. Nkaga mwena boyanga. Tabayo wangi. Kitegeza kusinga emyaka kumpi abiri. Tabayo wangi tofi. Okay. Katika akati mumala okugulawo bulungi nnyo. Mu muzimba. Mu kuzimba ani ya contributing a sente. Okuzimba. Twali tuli mu kupangisa. Kati mu kuzimba. Enyumba ye nasuko kuzimba ukikwali kutumichwa. Ye nasuko naleza mbele. Aa, olo nalina jidamu mbele. Kwa nalini kola mkatari kwa mbulo. Nga nsala ndivota ya katiba. Nga buwe nsala ni mbu tuundako. Buwe mmala ni wabusigala une mbu tambuza mbutale buwe mbulo. Nga unu ya tikatikulu kutano kari nasana. Kumande kari kachiri buwe ntunga buwe ntambula. Kati neemu kusuko kuzimba. Ilumu bidi nze nase zimba. Wane? Echisenge ne diro. Nenteka koluji, nenteka kedidisa, madidisa agidi. Neemu gajangu tuye ngiri. Kati mochisera chineni. Ndaba, uri wano mchivau. Unako. Gwachi wafude yedi. Mumagavu. Mkuvaa yedi, umami ya aladango baganya nyo. Ngebintu vya mpaka, anangiro wenzi. Agala kubwana na yubi kaseta ata kuze. Atebo ugamba ntika mkwate kumpaka. Agamba abantu mkuba. Kwe gamba bintu nga ya gamba jaku. Tanyuamu. Tanyuamu. Ne ya ngamba jaku nzi. Kubange bibi ya ngamba. Ebi musibikiriza. Na kufume ebitali ijo. Kati nga woma nyumbe na nomuntu mnyumba. Na ngamba jaku nzi ta. Na tukano gamba abantu mbunze muogo tuwa. Nginali muwado utu. Atenga siku muwanga. Okay. Kwa hivyo msa jimtupi ya yuki razibitegi. Juki le nyumba yetubademu. Ngevisenge tebili ikochi. Mziji. Zenemu vila mchisenge. Nenzi na mchisenge chavana. Nenemu esumu. Munga sikia gala kuzala. Sikia gala basajia. Mbuna mbwange wako lachi. Bwako. Bwako wa. Nina pressure yachi. Yabana. Le gundi. Loni zi ntudemu. Buli mzintambula kubia kukula. Loni yachi. Loni ya wana waka. Ibadi yali ani ya singa huo? Ye mwenyini. Sendi yali ya gara zaache? Mkuongira muka pito. Kwa mmele jatuna? Ie, mkuongira muka pito. Ye wala sendi meka? Zali milioni mbili. Mkutuino kuzai milioni satu. Okay. Katika akati, sendi yezu, mwa singa yenda gani? Saa wazi neenu, loni yeye chari huo? Loni yeyo. Na jiruanyi saa. Nene wola wola na yeye kati sawe ni na mabanja malala. Na yenge ili. Mabanja sende mwaka. Kati ni na abachari chibina buno busako obo chibina. Na vee wola ke mituwaru atano mwe tano. Nga nino kuziza yomu mieze satu. Neza nemerida. Yo sinda yochi. Kali nalinga ni na yo savingi wangi. Nga savinga yu. Neza nemerida. Kati jemitu, kati saweno unagenda bachala bali bagala kunumba nemba rumba nemba nyonyola nebangamba embera yosibwe wali nembagamba obuzibu bwandetera kikino bwe kitine bwe kiti nembagamba mungumikize gwendifuna sente za mwanja kola ki
Jazile tabachala bachi uliriza. Kubaira sako ya guwako. Nebagaba na urusente wabwe. Ni katibadamu. Katibanku vila amasi mbanga wende nsevinga. Sina ze nsevinga. Sawa zino bakubanja sende meka msako. Msako bama. Zewe wala yo kusasula loan. Bama anja emitualo. Katijali hata anumwe tanu. Kabazi mpemie zebidi. Zili tuino kuzayo 20%. Okay. Kati yao ndimu mitu wa longa nkaga mu. Kupanda waga mbate muda mu kuzizaza. Bakuba anje mitu wa longa mu. Loni ya kili ya ringibo. Ya banka. Na jikili ya ringibo. Umami rajiti ya sasule yo loni. Ya ngamba ta innocent. Na ngeinsonga jampa. Mbu tutunde wano. Nemu uza tutunde. Atenga baba banja. Mbu tutunde wano kubanga baba banka. Baja kutuwa lao. Nemu gamba neda tisobula kutunda wano. Nga inyote kateka za kunda wano. Bwe namubuuzanga namugamba sente z'ogenda okutundamu okiryalinga emmiliyoni 3 mu banka. Ezisigalawo zitwala batambulira gye azitwala. Nemugamba nangamba tutundweko oluggya. Tusigaze ennyumba. Nemugamba omuntu agenda okugula oluggya ajja kukuba amazzi. Tolina w'ogenda kuyingirira kujja wuwo era lazima ojja wunzika ng'omuguziza neno layisi. Mu kusasula looni eyo, yakimanya nti nno limu gisasula? Yakimanya. Hilambe sentence teka kwa kaunti ye. Taina bigamba obi ya kugamba message, yo. Message na ajifuna. Waluru ya ngamba na ngamba. Zengkutenda oinakatu. Kazi kwa oinakatu. Obo jawa sent. Hilo la jiko inaba saji ya baku wa sent. Buatu. Taina bigamba kogwe ngomu ndo kusoro sasura lwe. Nina nepolo. Aja budola tonsuna. Nine nte yangi jindalina lunza baba wangina hiyo na jitunda. Kati sawa na sichi aina wadi. Kati, endagano ya mwe. Kati endagano elimu banka. Kati obuzi wa wadi ya kundagano mami yale ya gara jijayo. Na baga ate mujimu wa mujimpe. Kati ya ya gara endagano jijayo. Njimuwe. Ya jiwaba ana baba kuru kubaya wakupide simu. Nanga ne mugamba goina haba ana haba kuru. Haba wasa. Kumbari haba ana haba kuru. Baina. Haba wasa kwekuri wa mwalo wemi ya kapu. Omwala w'emyaka ana. Myaka ana? Kuba yamuzaala 79. Kyejo myaka ana. Kati oyo omwala yanwanyiza yangamba kitovira tata wange etambula omuviire. Yayagala wano. Aha, ayagala nze muviire batundewo. Ne mugamba. Gw'oyina abaana abakulu be wakuze dda. Ne bw'ogamba nti kotunde wano ogabira abaana. Bali osobola obbawa ne bongera mu gye bali. Naye ate bano abange osobola obbawa ne bagaka tuwe mbisi. Ate babeera baganda be. Naye lwaki gwe totunuulidde future y'abaana bato olw'okuba gwe bali abo bakuziza. Okay. Sisobola kukwata ndagaano n'enjukuwa. Lwaki togindekera n'embeera naye endagaano lwaki gwe togisayininga n'ogimpa. Ate endagaano ekyaliyo mu banka. Ekyaliyo mu banka. Aba banka baagamba. Mbu bwe tuliba twesootinze kuba baamugamba ye bw'aba tagisayiningidde nze njitwale tebagituwa. Kuba twagitwalayo nga nasayininga ye n'agiteeka. Kati ate mu kugijjayo. Bama nye buno uvuye wafe kutulimu. Baga mbo msaji, mba njagala msaji ya inoku msaji ningila na njituwala. Yevo hava njagala inoku msaji ningila na ajikola chi? Na ajituwala. Kakati awe tuli. Te wali asaji ningila muni. Kumana bonabono yu mwala ya singo kuleto yembe. Oyeye kwa mwala. Ya singo kuleto yembe. Oya gara chi? Kata dola. Kazera. Ya singo teka yembe. Abala labanyi nebya yembe bako lebidala. Andi nze siyogera nnyo n'abaana baabwe kuba waliwo abalenzi waliwo omutabani w'omukulu omutabani w'omukulu bwe yamukubira essimu kuba yeerokokera n'amugamba maama amwe yansobera bwebiti ne bwebiti n'abinnyonnyola kati omulenzi ono ankubira essimu n'angamba maama taata angamba ensonga bweti ne bweti ne bweti ne mumunnyonnyola ne mugamba ekiri mu ddiro kiri bwekiti ne bweki taata w'omumanyi n'angamba era sisoose kuwuliza bintu bya taata taata awaayiriza. Ate no yobaba nabukalo mmanyi basale ebigambo ne taata. Mbadde njagala tutule naawe. Twogere ombulire maama dala nsoke mpuliza nawe side yo. Kakati omulenzi onangamba ku Sunday njafu maama onobera njafuna obudde njije. Ne mugamba kale. Teyajja kati yakubira oyo mutamu wala wange. Mwalanga oyo omukulu namunnyonnyola. Kati kakati maama. Embera bwetu bwebanga bwechaje. Ndaba wanene we musula wano bakasuli ya banga okuva mwezi gw'okutaano guno mwana musula wanene nga ndaba toye balidanyawo kati nali sina kyakkola omwami bwe yatugoba tumbutambule ng'ende nga bw'olaba bana abaana
ngatebise la bia covid sina bwenyenda twala bana ni ngamba ikati ngenda kuteka wabana la pesa sala unenda kwa tete tukanga nende tete nne lazimba yo nganjagala kulundira Justin Koko kati wokuva sina sagala covid za bantu sina bwenyenda twala bana ina sala uneteka bintu byange kati atene eno eh kati atene nesa tenga sina zirunda ngo kati ate alwana ni wano mveu ovyo mveu we wanatayagala mbere Echo kula cha cha ba ulekele waka. Tatulekele wade chukumi. Tatulekele wade chukumi. Nageza kwa ningenda kwa probation officer. Ningenda kwa makoti probation officer. Nabela nga amuforcing atuwe kubiokulia. Nga inzo tuwa yo. Katikubigeze yo lelosi lwa mande. Bwaba wayo. Lelosi lwa kubili. Bwaba wayo mtuwa logwa sente. Ngulajia kumale na kusato ganya. Nga muri kogo mutwa. Aha. Yatu yatuka ko natuwa ko ne 10 miezi. Nga tuwe 13. Na mali na kusatu. Nga tatuwa. Bwana gena wa probation officer. Probation officer nangamba gwa ina sente omusajja omusinza sente. Lwacho omusajja omuforcing okubanti nno akuwa sente. Tusobola gwe kwerabira namukubira eh mwami magala. Ono mama dola aliwa na mbwa ya gala chakulia, tewabale kede chakulia. Na hika tufune wanamuwayo kilo ya kaunga, agendali sabana. Paka kuro kutanu womu no jira, tulabe chechu mkoreda. Kati enyumbe ili, sawa zina jibira mnani. Yeka. Mwacha jibira mweka. Anti kati ayagala kuleta mamu kazi. Ayagala kuleta mamu kazi. Chechingo vya wano vya ngamba mulemesa. Niye bantu nga abalwaza bangi abo baleka abagamba nti munnange ndi bwenti ate nze mmanyi munnange yesitabeera nga akola ki kati kitegeeza agala wazizawo omukazi ayagala ovaawo nze simutegeera nga musajja yafunye omuntu amutegeera nga omusajja kati mu kiseera kino eno maama omwana ono akuganya okukola Nobo funye omulimu. Bwe mba funye omulimu ntetenkanya. Ntetenkanya waliwo kaja atira era nga bomanyi bwe kati bwabanga atabuse. Ka ekizibu kye nina sobola funa mulimu gwa kunkozesa. Kuba omulimu gwa kunkozesa baba kwagala deyire kuki? Ku mulimu. Kati mulimu ebiseera byatabuka. Tojja gamba bose nti leo sijja kola. Wabula ojja genda ku kitanda bawo omwana ekitanda okumala nga wiki bbiri. Bosa ajja kuba awandiisa omulala. Kati nze era y'ensonga lwaki nalinga nga ndegesa nga neekozesa ngenda nengirirwa bwentyo nga mulimu kwekozesa bwe mbanga nali nsasulako kale ne lenti nga wembera nga wenkolera nsasula lenti naye omwana yamuseebya lenti omwana alwala n'omala emyezi esatu nga togenze kukola ate ngo wa lenti akola ki abaana kyokeno spendinga mwana ku ddwaliro kati atuyinayo bannaffeeyo Mukisera kinene tuyinza kutandikira ku buyambi ki mu butuufu omuntu bayinza sinzako n'agamba wat kanyambe no famire buyambi ki bweyagala obutandikibwako kale obuyambi obutandikibwako mbadde njagala ddala okulya kuliisa abaana kati omulabo ekyono omulabo kati abasawo gye mutwala bagamba alina okulya ejirimu buli lunaku sikisobola Soko mwana lemekuanga. Sichisobola. Unako bayinokola ata. Ayino kulya yigirimu ono lwadde. Ayino kufuna ya matafazali ne mu wiki ngafuna mu emirundi ng'ebiri oba. Reddagala lya mira. Reddagala lya mira. Sichisobola. Okay. Kuba sobola kugula mmere. Ate mugulire ne ddagala, ate mugulire ne bibangamba. Okay. Kati luli bwemba dente tenkanya nga nkyafuna obusente. Oluti nga nkifuna yo mu wiki ne nakifuna yo mulundi gumu. Eka sikya kisobola. Sikya ina mulimu. Sikyalina mulimu nanga amaanyi mwenyine sikyampulira sikyalina ki? Maanyi. Kuba abantu we nali ntambulira okumala eddakiika asatu, nsobola otambulirawo essaawa ebbiri. Mpulira omubiri gwanafu. Kati oyogedde ku kyokulya ne bano abaana abalala basobola okufuna kye balya. Then ekyokubiri. Kati okusula. Kati omufaliso tusulako ogwo gumu. Era kati mbaleka bonna ne mbateeka wano ku kitanda kino. Bonna basobola okwo? Kati nze ne neebaka wano. Wano wanewaka. Nyate nyumba daba waguru sinse leke bulungi nebi nebibao. Anti ene nyumba nali nzimbe ya nkoko.
Kati musula ko chiyomba chango ko atenga we wali ne toyi toyi yonjira byao kino chiyene nyumba chiyomba yali nzimbye nganulire ye ngoko kati toyi eno omwami acharge koze so omwami ajikoze sa ajana ajikoze ra ayinzo kujja kati nakuita ka onagira nasta nga mumuli muno nabana abana nabo tabakiriza yingira ko muri tabakiri kale abana ngabo bamanyi bato waba gude olusa nga gude niyate doku gulawo ni yegalira atambula no luji walugula na agenda nalo kuleme kuyingira kat empevu terwaze bano bana kubanda babasubira dana mumpo kati ate na kwa chimbasalika Basalika wakati unaina ovulo na ye kati zikadi na ebi jaketi ni mbasalika. Kumbanga ebanga liyembade wano, ndaba emele tujifumbira wane ino. Kumbanga bulonji nyo, echintu echo obulabe, ini abana bana. Neolo kufunda we wantu, to ina chakula. To ina yo, ndaba ivamu, smere mbi. Ochibulina, chile geza anti mbotufu, Tule kendo funa taifu hidi korela nebila. Omwami, akira kumacha. Wabasa nganga agena manju. Taina vigambo vya haba gamba yunga ingina. Kira atu gamba mjia kuni liza nye. Nenda kule tuwa mkazi mjia kuna ajia kuna vanga hati wani awali wu. Echinya cha echechigo eche ma. Waneo? Eee. Echinya cha echigo hao. Ana hapa paipu hili wanaitambula weti. Netwala na iyo wali wa mama. Mwengira wa somo rejira baba weni. Paipu. Nechinya hii ya uwe chiri. Soko veo bibi ndani. Waneno we wali ya chinya. Yao. Wati. Chinya chichi yigo chiki. Chidwa? Haa ubikula hao. Wanda? Eee. Chidara? Hmm. Bane wali wana yigo. Eee. Chichi. We wali paipu. Katia we wali paipu kilira. Chidara? Chidara? Ye paipu ye chiki. Ye chiki. Ye chiva mnyumba. Ya sulam kati. Eri, jimari musula. Kati wanawe wali paipu etambu za mwazi. Mwaza wevi ye. Nanti la kati yadangi bivamutoi wa chafu. Kati paipu echinya, chiri wane. Kati toi yeri yao, ayaka na kule damuchara na nana. Hapa naba neno bako misawa mekoku kudele ini mbe. Naba wadeo kumbele nene chai. Sama zibade ndo zanga satu. Oriota. Gwani. Kala glori. Gwani? Kala glori. Kala glori. Ori kati aha. Oriota. Ani. Gwani? Za nienda Jovia. Ani? Nienda Jovia. Mirembe Jovia. Ono ye third bone. Okay. Go soma. Wali osoma? Wali mu class ki? P1. Oh, katima mwa wale, kula bidida bano bana. Kwa mtu fanya jibu fana namu, si mbinyo, na wangu wadende mbira sinonji. Abana bano kubanti babi ya dara okutoyi, ya shintu ya chisingo kumana mu amani. Katika kati, mchisera chineno, omuntu asobola ugama ni katutaniko business. Ogede ku hotel, kwa hotel. Osobola okukola omulimu gwa hotel. Tunazit nekozesa. Nisobola. Okay. Waina we chitundu choma nitu waneno solo pangisa au nemba ku business nende kao. Singa tuba tusobo dide ufuno kusobozi. Kubanga, ila nangena wali wembe dika awe mbeka. Mkwano kwa nangamba singa ufuna, singa ingiriji ya ringama ini na sente. Nangamba singa ufuna yu sente, mpangisa lumi. Okay. Nga just ye yakola unga kadipo yapangise nyumba nga wasula nangabo kola nga kino kyanyi kati no tukuba wo plywood no banga wasula nga wokolera wokola ki wasula ne bana abano ja kuba osobola balabirira kubanga obato tambuza transport okay ne mbere ngo osobola okulya kweli kubanga obo okolera obato tambula nga abana nabana bo balabirira toteka kona mukozi ndi boja spending ezo mukozi Okay. Batu wa chukubali na mkuu. Ila mnei vyanga msaje chivola bayomba. Na hizi ni mikwano jangu jiko lachi. Ila beba singo kunyamba. Adala mwono embera jendi munga. Ulina kuleta yo kilonga bieza sukari. Labili la gana. Katika kati,
Mama. Ah, njagalo tune wali eri. Osaba abantu bafa abatulaba. Kale takukolele bali. Tuwasabe babeke kino munnange. Kyona kyona kibatuulayo. Basobole okutuyamba okuva mu enendera gyetu. Kale abantu mwenna abatulaba mbeera yange eno gye ndimu. Bassebo, bannyabo, bamaama, bataata, ab'enganda, abakuna, ab'emikwano. Ndi mu mbeera mbi, naye omuntu yenna asobola okubaako ky'asobola okunnyambako. Neetaaga obuyambi kubanga ndabirira bano abaana bange. Okufuna ekyokulya, obujjanjabi bw'abaana, okufuna okwegamba emifaliso tebalina. Tulina omufaliso ogumu kwe tusulako. Fenna era bo bebe baka ku mufaliso nze nga nneebaka wano wansi. Asobodde yonna yonna ky'asobodde esobola okunnyamba. Sijja bagamba nti kino oba kiri kubanga oli kyaba asobodde kyaba mpa. Mbadde nsaba kunnyamba. Nsobola okuva mu eno embeera kuba bwe mba nfunye eky'okukola nsobola okutetenkanya kuba ndi mukazi mutetenkanya. Okutuuka ekiseera kino we mbeeredde mbadde ntetenkanya. Naye kati sikyalina busobozi. Kale bannange n'olw'ebigambo ebyo tubasaba oyenenaina araba nga kimukutteko ne bw'oba oyina mmeka tusobola okukwatiza wamu tusobola okukyusa obulamu bw'abaana bano kusa n'omukyala 0750148816 ne MTN 0780888915 yenamba gye tusobola okusindikako obuyambi ne tusobola okuba nga tukyusa ku bulamu bwa famire ey'omukyalo ono ezo zonna ennamba ziri mannya aga Segawa Morishid obuyambi bonna bonna tujja kuba tubweyanza ne bw'oba oyina mmere enkalu oba ngoye tusobola otuuka eno tubireeta famire eno naye ne tusobola okuba nga tukyusamu ku bulamu bwabwe omwami ngaye muwulidde yasiiga omukyala obulwadde mukazi wattu yali akyali muto era first born we mulamu bulungi newankubadde nti omwana ono gwe mulaba ate ye bambi teyasobola kubanga ataasibwa bwe kityo yasobola okutaasa abaana ababiri ng'akitegedde era nga bwe twogerera bo bali bulungi nnyo beetaaga kyakulya kyakunywa na kyakwambala eddagala eriri awo ly'eddagala omwana ono lyatambulirako ng'amira okuli n'erya ARVs lyakozesa okusobola okubanga akakkanya akawuka kali eri akamukenenya so twandiyagadde tusobole okukyusa obulamu bw'abano nga bwe tuzze tukyusa obulamu bw'abalala amannya nze Segamashi naye kansooke mbatambuzeeko mbalage ddala ddala embeera omukyalo ono gy'awangaliramu ne wa wasula ne tuyi eriwa n'ennyumba gyeyavaamu so mbadde nsaba bambi munneegatteko nga tugenda olambula waneeno nammwe mumanye nti mutuufu Katonda w'aba alina kyakuwadde mu bulamu obwo aba sometimes takiwadde ggwe wekka naye osobole okuyamba n'abalala ababeera bakuli okumpi osobole n'okukyusa obulamu bw'abalala ababeera bakuli okumpi kati nga nandiyagadde tukomewo mu maka ganeeno oba mu nnyumba waneeno tetujja tunira nnyo musajja kuba yalaga mutuufu yaviira ddala ku mulamwa ne pulaani z'alina muziwulira za kwagala kutunda waneeno kati ffe katukole enteekateeka ezaffe omukyalo ono asobole okuba ng'akola abaana bafune ndowooza ekyokulya n'ekyokunywa kuba munnange bano emitima gy'eggwanga emisaayi gy'eggwanga bwe batali naffe ndowooza emikisa tuba tetufuna kuwe naanaatoola nja kukusaba oba nja kusaba Katonda akuddize wonna wona abujje naye mumanye nti nno famire eno bw'otuukako we bali bafumbira waneeno kino kyekinyamu kirabye n'embeera ekitundu engeri gye kibonyamu mu butuufu si kirungi kale maama njagala ondageko waneeno ennyumba emwali musula anewaka oluvannyuma ndowooza ffe tusimbule zino ze toilets ziri bbiri n'ekinaabiro kimu erisayidi era bw'otunyamu ddala ddala mu butuufu enzimba yakyo waggulu eraga nti yali ezimbiddwa
okusobola okubanga balondira yenkoko bwe baabagoba ne babagamba nti muve mu nyumba mwe baali basula nga zino ze toilets bwe tutambula bwe tuti nga bw'olaba tuyingirira ddala waneeno wano bwe tuyingira eno yennyumba omukyala oba maama mwasula n'abaana be wano bituli olw'ensonga na waggulu waliwo alina beerayo nkoko n'eri bituli waggulu kino ekitanda atugambye nti abaana bwe basula wano wansi ye nga maama waasula kitegeeza enkuba bw'etonnya embeera yeeyongerera ddala okubeera embi bannange tusaasire famire eno tusobole okuba nga tugikyusa nga bw'olaba kati maama ennyumba we wali osula mu ntandikwa yeriwa guno mulyango gw'emmanju kati kaakati yeeno ennyumba omukyala yali asula gye baapatikana ne bateekawo n'omwami we era ennyumba gye baasingayo mu bbanka si we kiri maama then kati eno agambye ye mmanju kati wali erimu wali olungi byo by'okulundiramu bikyali mamawaabwe yafa kati kaakati ziri ze mulaba wali eri ndowooza busolo bwa ggwanga kati omukyala bye bimu ku bye yatunda okusobola okulaba nga asasula looni si we kiri ng'asasula looni sokuba kati wano wolundi ok kati ennyumba ennyumba yeeyo amaka ndowooza mugalaba yegana amaka omukyala geyataasa banka geyali yagala okutwala naye nandiyagadde bannange tubeeko n'engeri gyetumutaasaamu okusobola okuba nga ataasibwa abeere bulungi wano si we wasinga obulungi naye asobola okwesonyiwa omwami n'atandika obulamu obupya naye kyenandiyagala tutandike nakyo tusobola okutandika n'ekyokulya ate mbwatu asobole okuba ng'aliisa abantu kale nze segawa mulishi mwebale kulaba